kuzizira masiga amasiga boga akalinde pamurundi emirembe yakanywa ku Kristo pamurundi emirembe twagala mazi twagala michi twagala mazi twagala michi
batudde wansi lwa bbula lya mazzi oluzzi olwo lumaze emyaka 12
kati omuntu akera atya munaku rumubiri abere kyasanya wo rusobo abantu bote bakala shala chonna oli basime byabwe basime nebo bakala oruzi duberenga rutamo kuberanga nsulo zaaruo zireta amazi alozi asimukasa tubagala nyo baganda baffe kati mugenda kola twagala amazi wabwe twagala ruzi akata pete tugagala fe twagala amazi kana go ruzi amayonjo ke tubate tunywa kana batwate tufumbia tatuwala oruzi tuzalidwa nga weruli ne president musamanya kuwamba mchina na mukaga lwali wo era lweso nyuwe tugenda kufira wera tumwade sawa 12 zokka echa kumacha sawa kwade na nyinji tumwade sawa 10 nezi echa kumacha sawa 12 tuli wano olwaga amazi Ekitomola okutinoonya gye tukinoonya twaba kyagala siringi lusanvu siringi lusanvu nakozesa ebidomola bibiri buli lunaku ewiiki batuwadde wiiki oluzi lwaffe tulwagala sitwagala byabwerere byabwe oba ayina sente meka sitwagala sente ze tetwagala luzi lwaffe naga abatuuze bannange embeera essaawa zino eryete gye mulimu embeera gye tulimu mbi nnyo nga okunyigiriza ennyindo ate bw'ogireeta omusaayi ojja kugenda mu ddwaliro eddwaliro lyetaaga sente Ebamo chemunga mazinga twagamike munu na ruji. Ebamo chemunga kujokuta.
Thank you.